Mukama Katonda waffe tukwebaza olw'omukwano gwo Mukama Katonda wange, tukwebaza n'olw'ekisa kyo by'otutaddeko olwaleero mu kaseera kano, tusobole Mukama Katonda wange okuweereza ffenna mu kigambo kyo. Era tukwebaza Mukama Katonda wange nti mu wiiki eziddako n'ennaku n'emyezi egiddako Mukama Katonda wange, ekitabo eky'omukaaga tujja kuba tukifulumya, era ensi yonna ejja kuba esobola Mukama Katonda wange okwongera okusoma ku bubuulizi n'ebyafaayo eby'okununulibwa. Era Mukama Katonda wange tukusaba Mukama Katonda wange tutuweereze eri abantu era abantu bo Mukama Katonda wange bawulire ekigambo kyo, bakiyige bongere okukiyiga Mukama Katonda wange n'obuweereza bw'ebyafaayo by'okununulibwa mu mwezi guno. Era tusaba Mukama Katonda wange nti tusobole okubeera n'omutima Mukama Katonda wange oguwulira ekigambo kyo, era tweweeyo gy'oli tusobole Mukama Katonda wange okuweereza mu mazima. Era bwe wabeeranga waliyo Mukama Katonda wange omulala ayita mu kunyigirizibwa kwonna, okubeera okw'amaka, okw'ebyenfuna, tusaba Mukama Katonda wange nti akaseera kano kitange tusobole okukusinza era otuviireyo Mukama Katonda wange, tusobole okuyita mu kwagala kutuwulire okubeerawo okwo Mukama Katonda wange. Era tusobole Mukama Katonda wange okuwulira Mukama Katonda wange n'okufuna okununulibwa kwaffe era n'okulokolebwa kwaffe, tusobole okufuna obulamu obutaggwaawo mu linnya erya Yesu Kristu. Amin. Mbabuuzaako olwaleero mwenna mwenna, era ndi musanyufu nnyo okubeera nammwe mu kaseera kano ak'obuweereza, wadde nga tuli ku Zoom, naye twebaza Mukama Katonda olw'akaseera kano k'atuwadde. Nga bwe mumanyi, omwezi guno okusoma kwaffe kutunuulira obubuulizi n'ebyafaayo by'okununulibwa, era tujja kutunuulira nnyo mu kitabo eky'omukaaga. Era awo mutunuulira omutwe gwaffe omutono gwa njawulo omukko, kubanga nali njagala nnyo okwogera ku mitendera egy'enjawulo, naye olwaleero tujja kutunuulira Abaleevi, era tujja kugenda kubabuuliza omwezi ogujja. Naye nga tetunnaba kutuukayo, nina kye nnawulidde nti okutunuulirako ku Baleevi kya mugaso nnyo, era nga omulamwa gwaffe ogwa leero gujja kuva mu kitabo ekyokusatu, ekyokubiri n'ekyokuna, era nga kiyina engeri nga bwe tutyo nga twetegekera ekitabo kyaffe eky'omukaaga. Era nga kikwatagana ku byafaayo era n'ebyayita eby'okugezaako okwebaza Mukama Katonda wa engeri gy'atutambuzzaamu. Era olwaleero njagala ntunuulire ku ebyo ebyafaayo by'Abaleevi, era okusoma kwaffe kujja kuva mu by'omumirembe ekisooka 23 olunyiriri olw'abiri mu ennya mpaka ku lw'asatu mu ebbiri. Era nkubiriza buli omu okubeera ng'asobola okusoma olunyiriri olwo, naye ffe ku lwaffe tujja kusoma okutandikira ku lunyiriri olw'asatu, era ng'essira tujja kuliteeka ku lunyiriri olw'asatu mu ebbiri. Era musobola okukirabaawo ku lutimbe era tusobola okulusoma ffenna. Era nga lugamba nti baalinanga n'okuyimiriranga buli nkya okwebazanga n'okutenderezanga Mukama, era n'okukola bwe batyo buli akawungeezi. Olwasatu mwemu n'okuwangayo ebiweebwayo ebyokebwa byonna eri Mukama ku ssabbiiti n'emyezi nga kyegijje giboneke, ne ku mbaga ezaateekebwawo omuwendo gwabyo ng'ekiragiro kyabyo bwe kiri, obutayosanga mu maaso ga Mukama. Era olwasatu mu ebbiri era bakuumenga eweema ey'okusisinkanirangamu gye baateresebwa, n'ekifo ekitukufu ekitukufu kye baateresebwa, n'ebyo batabani ba Alooni baganda baabwe bye baateresebwa olw'okuweerezanga okw'omu nnyumba ya Mukama. Mutuddamu nti
era nga bali boogera ku baleevi nti okukuumanga ekifo kya Mukama Katonda omubaka Aaroni kye yali yabawa. Era nga nali nayagadde okutandikira wano okulaba emitendera egy'enjawulo n'emirimu egy'enjawulo abaleevi gye baali balina okukola, kuba baali beegabanyizzaamu mu mitendera oba mu madiini 24 abaleevi bano, era nga baalina obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza emirimu gyabwe. Era bwe tulaba ebyafaayo by'okununulibwa, tulaba abaleevi engeri gye baatuukamu mu kifo kino n'ababuuliza abakulu gye baatuukamu mu bifo byabwe, tuyina okuddayo mu lubereberye. Bw'oba oyagala okuddirayo ddala, tuyina okuddirayo ddala mu lubereberye, olunyiriri lw'olubereberye. Naye kyenabadde njagala okukola kwe kuteeka essira ku nsibuko y'abaleevi era n'engeri eddiini y'abaleevi gye yajjamu okubaawo. Era tulaba wano olubereberye 29:34, njagala tusomere wamu ffenna. Era kuno kwe kwenenya kwa Liya muka Yakobo. Lugamba nti, naaba olubuto nate n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, kale nno omulundi guno baze anneetaaga nange kubanga muzaalidde abaana ab'obulenzi 3. N'amutuuma erinnya lye Leevi. Era ekigambo Leevi kiva mu kigambo lava ekitegeeza okuyunga oba okuyungana oba okukwatagana. Era tulaba wano nti Yakobo yali mwana owookubiri owa Isaaka. Isaaka yalina abaana babiri bali balongo, era nga Isa ye yali asooka ne Yakobo nga yali wakubiri. Era emikisa gyonna egy'omwana omulenzi azaalibwa gyali girina kugenda ku Isa kubanga ye yali omukulu, omulongo omukulu. Naye Yakobo yasobola okudduka kubanga Isa yali yennyamidde nnyo, era yadduka. Era wano yalaba abaana babiri aba Leevi. Era Yakobo n'ayagala Laakeeri. Era Yesu nnyo wa Leevi ng'ayagala Laakeeri abeere mukyala we. Era oluvannyuma yabaagala bonna Leyira ne Laakeeri, naye ng'ali tayagala Leyira, yali ayagala Laakeeri. Era nga Mukama Katonda kino yali akiraba. Era olubuto lwa Laakeeri lwali lusibe nga mugumba, naye ng'olubuto lwa Leyira lwali luggule ng'azaala. Era n'azaala abaana, abaana bana abalenzi, abaana 3 abalenzi. Yalina abaana 3 abalenzi be yazaalira Yakobo. Era wano mu kaseera kano nga agezaako okulangirira nti omwami wange ajja kungumiikiriza kubanga ajja kubeera nange era asigale nange kubanga muzaalidde abaana 3 abalenzi. Era nga yamutuuma erinnya owookusatu yamutuuma erinnya erya Leevi eryali litegeeza okukwatagana oba okuyunga. Era wano nga gwe gwali omulamo ekiluubiri lwakyo eky'omukyalo oyo ng'akimanyi nti okutuuma omwana oyo erinnya eryo nti yali akkiriza nti omwami we ajja kuba akwatagana, ajja kumwegattako babeere nga bakwatagana, abeere ng'amunywezezza kubanga omukyalo omulala Laakeeri olubuto lwe lwali lugumba nga tasobola kuzaala baana. Kino kyamuwa amaani okukkiriza nti asobola okumunywereza awo omwami we. Ngeri eyo njagala okuteeka essira ku kyawandiikibwa kino mu kaseera kano, era tulabe obukulu bwakyo. Era ekigambo kati
ekigambo kati leera kye yakozesa kiva mu kigambo ekya Bebulani, ekigambo paamu ekitegeeza ku nkomerero, era nga tekyogera ku kaseera konna, naye nga akaseera kano ng'oteeka mu nkola ebyafaayo byonna ebyali bibaddewo. Omukyalo ono mu ngeri yonna yali wanjawulo nnyo, era w'ogenda mu Luberyeberye essuula ey'okubiri olunyiriri olw'abiri mu esatu, buno bwe bufumbo bwasookera, era nga wano Adamu yali atondeddwa, naye mu lunyiriri olw'ekkumi n'omunaana tekiriyo, naye njakusomera mutuuli. Awo Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera nga yekka, n'amukolera omubeezi omusaanira. Mukama Katonda n'addira ettaka n'akolamu buli nsolo ey'omu nsiko. Nga wano tulaba nti Adamu ng'alina amagezi ga Katonda yamuwa erinnya eryo. Naye bw'otunuulira olunyiriri olw'abiri, lugamba nti omuntu n'atuuma amannya buli nsolo, buli ekibuuka mu bbanga. Bwe tugenda ku lunyiriri olw'abiri mu esatu, lugamba nti omuntu n'ayogera nti otyo ono nno yeggumba erivudde mu magumba gange, yennyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi kubanga ajjiddwa mu musajja. Haleluya, abooluganda. Era ekigambo kati kitegeeza mu Lubebulaniya paamu, ekitegeeza ku nkomerero. Era nga bino amaanyi go gonna g'otaddemu nabyo byonna ebibaddewo ebiyise ku nkomerero mu kaseera kano, ekintu eky'enjawulo kibaddewo era kituukiridde. Adamu yatondebwanga nga ekifaananyi ekya Katonda, nga afuga ensi, nga alina okufuga ensi. Era Mukama Katonda n'agamba nti Adamu ono yeetaaga omubeezi, era n'aleete obutonde bwonna eby'obutonde byonna eri Adamu. Era okuva mu Adamu, embiriizi ya Adamu, Mukama Katonda n'atonda omukyala. Adamu n'alaba omukyala ono era n'agamba atya nti ku nkomerero, kali mu kitabo ekyokutaano nga tulaba okutondebwawo kw'omuntu, tulaba nti mulimu Eva, nti Eva yali mukyalo omulungi ennyo. Era mu lunyiriri olw'abiri mu ennya, olubereberye 2:24, lugamba nti olw'ensonga eyo omusajja alirekanga maama we ne kitaawe, era ne yeegatta ne mukyala we, era ne bafuuka omuntu omu. Kitegeeza nti w'owasa nti ofuuka ekintu kimu, mwegatta ne mufuuka ekintu kimu. Era kitegeeza nti mulina okukwatira wamu mu buli mbeera yonna, mulina okubeera wamu. Naye ekigambo kino paamu ku nkomerero, wetuddayo ku Leira mu kigambo kye yayogera nti ku nkomerero, oyinza okulowooza ku mutima gwe engeri gye yali ayagala okukwataganamu ku bbaawe, yali ayagala okubeeramu okwagalibwamu bbaawe, okubeera n'enkolagana eyo wakati we ne bbaawe, nti kaakati muwadde abaana basatu abalenzi, era nkomerero omwami wange ajja kunneekwata kanywerereko n'olw'ensonga eyo, n'atuumibwa Leevi. Erinnya Leevi litegeeza ki? Okuyaayaana, okubeera nga okwatagana n'omwami wo. Wetulowooza ku Leevi nga eddiini oba nga ng'ekisa, tulaba nti kyali kitegeeza nti ku nkomerero baali balina okwegatta okubeera awamu, era ogwo gwe mulamu omukulu, era ge makulu g'ekigambo ekyo ekya Leevi oba erinnya erya Leevi.
era bwe tuddayo ku byafaayo entandikwa ensibuko y'eggwanga erya Isirayiri, tulaba nti lyali eggwanga ery'ababuulizi era n'engeri oba engeri ababuulizi gye baali balina okukwataganamu, era nga tulina okuba okukwataganamu ku Mukama Katonda waffe. Tulina okwekwata ku Mukama Katonda wange, era enkolagana ey'omwoyo wakati waffe ne Yesu Kristo tugira wano nga ekiikirirwa ekigambo Leevi. Soma kwaffe okwokubiri, tujja kulaba okwewaayo kw'Abaleevi, engeri gye beewaayo nga eggwanga eri Katonda okumusinza. Era okutegeera kino tulina okuddayo ku byafaayo eby'okukomolebwa. Okukomolebwa kaali kabonero k'endagaano Mukama Katonda gye yateekawo ne Ibulayimu. Era bwe tugenda mu Luberyeberye 17 olunyiriri olw'omwenda, katusomeyo tulabe. Era nga etandika nti, Katonda n'agamba Ibulayimu nti, gwe n'ezzadde lyo munaakwatanga endagaano yange emirembe gyonna. Era olw'ekkumi lugamba nti, eno y'endagaano yange gye munaakwatanga wakati wange naawe n'ezzadde lyo, buli musajja mumwe anaakomolwanga, era munaakomolwanga ekikuta ky'omubiri gwammwe, ako kanaabanga akabonero ak'endagaano wakati wammwe nange. Haleluya, abooluganda, eri abo abalina okumanya oba abamanyi okukomolwa, okukomolebwa, mukitegeera kye njogerako. Era nga waali waliwo emabegako eyo we baagezaako okubuzaabuza, nga baagezaako okukyankalanya oba okugezaako okuggyawo okukomolebwa. Naye nga obeera okomoleddwa, tosobola kuddamu kubeera nga tokomoleddwa. Obeera omaze okukomolebwa era nga kiwedde. Era nga akabonero bwe kabeera nga kamaze okubeerawo ku mubiri gwe, tosobola kukaggyawo. Era nga akabonero ako kategeeza endagaano ya Mukama Katonda eri ggwe n'abazzukulu bo, nga mulina okukuuma endagaano eyo wakati wo ne Mukama Katonda, era ng'endagaano eyo eviira ddala ku mubiri gwo. Kama yeebazibwe. Era nga okuyita mu kukomolebwa tulaba nti Mukama Katonda kino yagezaako okukikuuma era ne kiraga omuwendo gwe tulina, nti Mukama Katonda wange yateekawo endagaano eyo okuyita mu kukomolebwa, era nti endagaano ye ya mirembe na mirembe. Era ojja kumanya nti ebisuubiza byange bijja kutuukirira, ebyansuubizibwa bijja kutuukirira. Era bwe tutunuulira okukkiriza kwa Ibulayimu, yatuuka ne kussa ery'okusaddaaka omwana we, nti Mukama Katonda yamulaba nti alina okukkiriza okwo okwokusooka okuwaayo omwana we nga saddaaka ennamu. Era Mukama Katonda yamulaba nti okukkiriza kwe kwali kunywevu nnyo. Era amakulu tegali nnyo mu kukola okukomolebwa okwa bulijjo, naye okukomolebwa kutegeeza endagaano yaffe wakati ne Mukama Katonda. Era mu ndagaano empya okukomolebwa tukulaba nti kwawaanyisaganyibwa era oba kwakyusibwamu, netulaba nti kusobola okukolebwa nga tekulina mikono. Era ekyokulabirako tusobola okulaba nti okutegeera abo abayise mu kukomolebwa okw'omwoyo kwekubatizibwa. Era tulaba amaanyi ag'okubatizibwa gye galimu, era n'amakulu agali mu kufuna obubatizo obwo. Era kino ne kiraga olunaku ku nkomerero, nga omu ku bantu b'ekkanisa ng'akkiriziddwa mu bitundu netwawangaalira nti omu ng'abatiziddwa akkirizibwa eyo gy'awangaalira ng'omuntu omupya era ng'akkiriza Yesu Kristo, era nga akabonero akalaga nti yeegasse ku Mukama Katonda, era nga endagaano eziddwa bujja ne Mukama Katonda, era nga afuuse
kitonde kijja. Okubatizibwa kwa makulu nnyo era ensonga eyo nti lwakubanga kwerinaanaganye n'endagaano ya Mukama Katonda gye yali ataddewo mu ndagaano enkadde ey'okukomolebwa. Era katutunuulire ekitabo kyaffe ky'Abakolosaayi 2:11. Abakolosaayi 2:11 tulabeyo tugamba nti era mwakomolerwa mu oyo obukomole obutali bwa mikono bwe mwayambula omubiri mu kukomolebwa kwa Kristo. 12 bwe mwaziikibwa awamu naye mu kubatizibwa era mmwe mwazuukirira awamu naye olw'okukkiriza okukola kwa Katonda eyamuzuukiza mu bafu. Era wano tulaba nti okukomolebwa okutya mu ndagaano empya kutegeeza nti okubatizibwa kuba kubatizibwa bwe twayolokolebwa wamu era ne tuzuukira naye Mukama Katonda Yesu Kristo. Era obukulu bw'okubatizibwa kwe kujjawo kwe kutufuuka ekitonde ekipya mu Yesu Kristo. Era okkiriza Mukama Katonda ng'omununuzi wo era omulokozi we nga tuzzeeyo mu kubatizibwa, kiki ky'obeera okola? Obeera ogamba nti okukugira kw'omubiri tekukyakuyinako buyinza, okukugira kw'okufa tekukyakuyinako buyinza, tekukyakuyinako maanyi. Era nti oziikiddwa ne Yesu Kristo mu kubatizibwa era ozuukiziddwa wamu naye. Era ge amakulu ag'ebuziba, amakulu ag'omwoyo ag'okukomolwa okw'omwoyo, nti ojjawo eby'omubiri byonna byonna n'obyeggyako era n'oyingira mu Yesu Kristo mu mwoyo, era oli kitonde ekipya, era ofunye ebyasuubizibwa, ekisuubizo ky'obulamu obutaggwaawo mu kuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era y'engeri okubatizibwa ekikwataganamu n'okukomolwa. Era tulaba mu Bakolosaayi nti waziikibwa mu Yesu Kristo era n'ozuukira, waziikibwa mu kubatizibwa era n'ozuukira mu Yesu Kristo. Era tulaba wano okukomolwa ng'akabonero k'endagaano mu ndagaano empya. Era kitulaga nti olwaleero tugiraba mu ngeri yakubatizibwa endagaano eyo, era nga tugifuna mu ngeri yakubatizibwa. Abantu abamu bayinza okuddamu ne balowooza nti okubatizibwa muntu kyetaaga okubatizibwa. Waliwo abantu abamu abakkiriza Yesu Kristo naye ne babeera mu mitendera egy'enjawulo, tugambe oli akkiriza Yesu ng'ali ku kitanda kye mulwadde nga talina ngeri gy'ayinza kubatizibwamu. Naye tugamba nti okulabirako tujja kuleeta embaga, nti weetaaga embaga okulaga nti oli mufumbo. Tekitegeeza nti weetaaga embaga, naye lwaki kya makulu nnyo? Ddala abakazi basobola okugamba nti mulina okujaguza, naye nga tuzze mu kifaananyi ky'ekkanisa lwaki okubatizibwa kwa makulu? Kubanga okkiriza okukwatagana kuno era okulaga eri ensi, eri abalabi, abantu bonna abawangaalira mu kitundu ekyo babeera basobola okutegeera nti okkiriza Yesu Kristo era ebyeyamo byonna obikoze eri Mukama Katonda. Tusobola okulaba okwegatta nga tonnaba kufumbirwa ekyokulabirako olwaleero. Abantu beegatta nnyo nga tetunnaba kufumbirwa, era nga mwewaddeyo buli omu mwewaddeyo era ne mwesuubiza nti mujja kubeera mujja kwekuumira bannammwe era ne mwewaayo ne mutwala obweyamo obwo, temubeere beesimbu eri bannammwe. Naye nga temufunye kujaganya oba kujaganyiza wamu n'abantu be muwangaala nabo. Era ensonga lwaki okubatizibwa kukulu nnyo nti kubanga okkiriza omuntu era abantu abangi baba bakiraba, obujulizi obwo baba babufuna nga wadde osobola okukkiriza Mukama Katonda era endagaano ebeera wakati wo ne Mukama Katonda.
era nga osobola okufuna endagaano eno ng'oyise mu kanisa, era nga w'osinza Mukama Katonda. Ensonga lwaki nti okusinza kwa makulu nnyo nti kubanga si nti abantu babeera bakola okwewaayo era okukwatagana eri Mukama Katonda, naye obeera weewaddeyo eri Mukama Katonda n'abantu be, eri abantu ba Mukama Katonda, era okukomola kukiikirira kino n'okubatizibwa nakwo kukiikirira kune, era nga kitulaga nti okuzuukira kwa Yesu Kristo tekwali kwa muntu omu, wabula kwali kwa bantu bonna ab'ensi. Kubanga ebeera nsi nnamba, erina kubeera nsi nnamba. Era njagala tutunuleko mu Luka essuula ey'okubiri olunyiriri olw'abiri mu olumu. Luka essuula ey'okubiri olunyiriri olw'abiri mu olumu. Luka 2:21 lugamba nti, awo ennaku 8 bwe zaatuuka ez'okukomolebwa, n'atuumibwa erinnya lye Yesu. 2 eryayogerwa malayika nga tannaba kuba mu lubuto. Era bwe tulaba okukomolebwa, Yesu Kristo lye lyali erinnya lye, era malayika yawaayo erinnya lino nga Yesu Kristo yakatondebwa mu lubuto. Era ekyo lwaki kya makulu? Katutunuulire Matayo 1:21 egamba, naye alizaala omwana wa bulenzi, naawe olimutuuma erinnya lya Yesu, kubanga ye yalirokola abantu be mu bibi byabwe. Yesu Kristo nti yaliweebwa erinnya eriyitibwa Yesu, era oyo yalirokola abantu. Era erinnya Yesu liri mu Luyonaani eritegeeza Yoswa, era nga bw'oba olirambuludde libeera Yehosa, era eritegeeza nti Mukama Katonda ajja kuwonya, ajja kuyomba, yawe kitegeeza okulokolebwa. Era kubanga Yesu Kristo yajja kutuwonya, kutulokola mu bibi byaffe, erinnya lye lyamutuumibwa eryo erya Yesu. Era mu lunyiriri olw'abiri mu esatu tulaba nti, lugamba nti, laba omuwala atamanyi musajja aliba olubuto, era alizaala omwana ow'obulenzi, erinnya lye aliyitibwa Emmanueri, eritegeeza nti Katonda ali naffe. Mukama yeebazibwe, era nzikiriza nti buli omu abadde asobodde okugoberera. Era nga tutunuulidde bino byonna, katulabe Matayo 13:17-17. Njagala mugiwandiike wansi, nga wano kye kitundu nga Yesu Kristo abatizibwa. Era nga Yokaana yeewuunya nnyo n'agamba, yegwe eyalangirirwa, era nze nina okukubatiza, lwaki ojja gye ndi okukubatiza? Yokaana yeebuuza ebibuuzo bingi. Era Yesu Kristo yamuddamu ki? Bw'obeera ng'olina Bayibuli yo, katugende mu Matayo 3:15. Era nga egamba nti, naye Yesu n'amuddamu n'amugamba nti, kkiriza kaakano, kubanga kitugwanira bwe tutyo okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Awo Yokaana n'alyoka amukkiriza. Yesu Kristo yali alina okubatizibwa Yokaana okuyita mu mitendera yonna nga tannaba kutandika kutambuza njiri. Era kiki kye tukwataganya n'okubatizibwa? Endagaano ey'emirembe eya Katonda gye yateekawo wakati waffe, era nga kitusembeza gy'ali. Era y'ensonga lwaki Yokaana yakkiriza ya Yesu Kristo okumubatiza. Wano okubatizibwa kyekutegeereza ddala nti onnyikibwa mu kintu, n'obeera ng'onnyikiddwa. Era nga okubatizibwa kwogera ku kubeera nga onnyikiddwa mu mazzi. Era nga abantu bonna omubiri gwabwe gwonna gunnyikibwa mu mazzi, oba mu nnyanja, oba mu masemayanja, oba mu mugga, nti onnyikibwa wenna mu mazzi, era n'omala n'ovaayo. Kwe kubatiza okwo. Era y'engeri y'okubatizaamu eyo.
Ne, wodda yo mubakolo sayi biri kumi nemu eyogera nti nti era nti wayimusibwa muye okuva mu mubiri mu Yesu Kristo. Era nga Yesu Kristo atandika omulimu gwe okubuulira kwe okuzaalibwa kwe. Yesu Kristo yalina okulokola abantu mu ngo okuyita mu maanyi ag'obulamu obutagwawo nga okuyita mu kuzuukira. Era mu kutandika obuweereza bwe Yesu Kristo yabatizibwa nga kikiikirira nti okuyita mu ye engeri gye tujja okuzuukiramu era engeri gye tunabeeramu n'obulamu obutagwawo era nga akabonero ako ke kalaga endagaano ey'emirembe gye tulina wakati waffe ne Mukama Katonda ey'obulamu obutagwawo era ge makulu ga Yesu Kristo n'obuweereza bwe n'okubatiza bwe era kati tutunuulira okukomolebwa nti nakwo kwetikka obujulizi buno kutwala obujulizi buno. Era kino kintu ky'amaanyi nnyo era bwe tuddayo ku Baleevi twalina obuzibu. Okukomolebwa kwali kunnyonnyola abantu Abayudaaya era ne Ibulayimu era nga tumanyi lwaki abazzukulu ba Ibulayimu baali balabikibwa mu Yesu Kristo bwe tulaba. Tulina obuzibu w'Abaleevi era mu biseera bya Yakobo yagenda n'abeera mukika era yalina omuwala we gwe bayita Dayina era okukendeeza olugero oluwanvu Sakamu walwetaka Sakamu era n'omubuulizi Sakamu nti waliwo ekirowoozo kino wakati w'abantu ba Sekemu n'abaana ba Yakobo nga bagamba nti mufuke kimu naffe katubeere abantu abakwatagana muwase bawala baffe naffe tuwase bawala bammwe era ebyobugagga byaffe bibeere byaffe ffenna. La abaana ba Yakobo bewuunya nnyo tebakisanyukira nti Yana yali ayisiddwamu amaaso mu ngeri eno naye ne bateekawo okulaba okukirowoozo kyabwe bwe tutunuulira mu Lubereberye 3:4 13 mpaka 17 nja kusomako ennyiriri entono nnyo nga tulaba olunyiriri olw'13 lwenzi okutandikira tulabe. Olunyiriri olw'13 lugamba nti abaana ba Yakobo ne baddamu Sekemu ne Kamoli kitaawe nga bakuusa kubanga yali agwagwa waziza Dina mwannyinaabwe ne bagamba nti tetuyinza kukola kino okuwa mwannyinaffe omusajja atali mukomole kubanga ekyo kyandibadde kya nsonyi gye tuli. Olw'15 lugamba nti tunaabakkiriza lwa kino kyokka bwe munakkiriza okuba ngaffe buli musajja mummwe okukomolebwa olwo tunaabawanga abawala baffe naffe tunaawasanga abawala bammwe naffe tunaatuulanga wamu nammwe era tulifuuka ggwanga limu. Nga wadde baali boogera ekintu ekituufu Bayibuli egamba nti baayanukula mu ngeri ey'obulimba era mu lunyiriri olw'17 mpaka ku lw'17 nti gwe tokomolebwa tetusobola kukkiriza bufumbo buno obw'okuwasangana bawala bammwe bannyinammwe naffe tuwase bawala bammwe era baali bakambwe nnyo era wetutunuulira olunyiriri olw'25 mpaka ku lw'31 tulaba nti abantu baakomolebwa naye okukomolebwa sikintu tekisanyusa era ensangi zino tulina ebintu ebikozesebwa ebyokukozesebwa n'engeri emitendere egy'enjawulo naye ebyedda emirembe egyayita kwali tekusanyusa era nga kwalimu obulumi bungi era nga abantu ba Sekemu baali
bakomole naye baali mu bulumi baali mu bulumi katulaba olunyiriri olwabiri mu etaano paka ku lwasatu mu olumu lugamba nti awo olwatuuka ku lunaku olwokusatu bwe baali nga balumwa ebiwundu batabani ba Yakobo babiri Simeoni ne Leevi bannyina Dina ne bakwata ebitala byabwe ne bazinduukiriza ekibuga ne batta abasajja bonna ne battiramu Kamoli ne mutabani wa Sekemu ne bajja Dina mu nnyumba ya Sekemu ne bavaayo. Nga olaba engeri wano mu maaso ga Mukama Katonda Simeoni ne Leevi nti tebaakola bulungi nnyo. Nti mukozesa akabonero ak'endagaano ey'emirembe akalaga nti mutwalibwa ng'abaana ba Katonda abaasuubuzibwa emirembe era ne mukozesa kino n'ekigendererwa eky'okutta baakikozesa kino n'ekigendererwa eky'okuwoolera era ne bajja ne batta abantu bonna ne batta abasajja bonna ne batwala era ne bakomawo ewa Yakobo era Yakobo abagamba ki? Abagamba batya olunyiriri olwasatu katusome tululabe. Yakobo n'agamba Simeoni ne Levayi nti mundeetedde omutawaana okunkyayisa mu Bakanani ne mu Baperizi nina abantu batono kale singa bali bonna bali ekuŋŋaanya ne bannumba balisaanyaawo ennyumba yange yonna. Naye bo ne baddamu nti yakola kirungi okuyisa mwannyinaffe ng'omwenze. Bwetutunuulira mu ngeri ey'obufuzi tulaba nti Yakobo yali yeeraliikirira ku kubeerawo kwe okw'omubiri nti yeeraliikirira nti ekibinja kino eky'abantu era nti olw'okuba tweyisiza bubi era ne tubatta abantu bali bonna abalala bajja kwekuŋŋaanya batutte era kino buzibu naye si bwe buzibu bwokka. Edda mu buvanjuba bw'ensi abantu bonna abaali batwalibwa nga ekibinja eky'eddiini nga okukubaganya ebirowoozo kuwasangana ne ku ddiini abaana ba Yakobo baagamba nti ennono zaffe zibanja okukomolebwa era olwa Katonda waffe n'abantu alabika nti Yakobo tetusobola kukikola era abantu ba Sekemu nga wadde baali baagala okuyita mu bulumi buno bw'omubiri baasalawo okukomolebwa basobole okubeera nga bategeerebwa oba nga bakkirizibwa ne Katonda wa Yakobo basobole okuba nga bawasangana ne bawalabe era tulaba nti okubatizibwa y'engeri gy'oyinza okuyingiramu endagaano n'eri abantu abalala era nga okukomolebwa nakwo okubeera nga okukwatagana ne Katonda nti oyagala obeere nga otegeerebwa Mukama Katonda era abantu ba Sekemu beewaayo mu ngeri eno naye ne bamala ne battibwa. Engeri emu nga onoogenda n'obuulira omuntu enjiri n'akkiriza n'abatizibwa era n'agamba nti kati oli mu kanisa nsobola okusanyaawo kino kye kyabeerawo eri Simeoni ne Leevi kino kye baakola era bwe tulaba ebyafaayo tusobola okugamba nti ekyo kimalamu amaanyi naye bwe tutunuulira mu ngeri ayite ey'endagaano kino kyali kibi. Katutwaleko ku butikisi nga 15 tulowooze era kino amakulu gaakyo ngeri gye kirimu ekyo amakulu. Kale kati biki ebyavaamu olubereberye essula eyanamu omwenda olunyiriri olw'okutaano mpaka ku musanvu biki ebyavaamu tutunuulira katusomeyo tulabe.
Mulokutano nti Simeoni ne Levi baaluganda ebitala byabwe bya kulwanyisa bya maanyi. Gwe emmeeme yange tojjanga mu lukiiko lwabwe. Gwe kitiibwa kyange teweegattanga n'ekibiina kyabwe kubanga olw'obusungu bwabwe batta omusajja n'olw'eddalu lyabwe baatema ente olunywa. Obusungu bwabwe bukolimirwe kubanga bungi n'obukambwe bwabwe kubanga bwa ttima. Ndibaawula mu Yakobo, ndibasaasaanya mu Isirayiri. Omusaayi gwabwe gwennyini gwe baali bagabana gwayisibwamu amaaso era gwakyankalana, era buli muntu yandibadde muzuufu naye n'okozesa akabonero ka Mukama Katonda ak'obulamu obutaggwaawo okutemula. Ekyo tekyali kituufu. Era Yakobo we yagaba emikisa gye yagamba nti olw'okubanga yakolimirwa obusungu bwabwe kubanga bwali tebusaanidde, kubanga baayitawo webaali bukomye, obusungu bwabwe bwayita we bwali komye, ne bakozesa akabonero k'endagaano ey'emirembe egitaggwaawo ne batta abantu, era n'agamba nti ajja basaasaanya era abajje ku Yakobo, era nga kino si kirungi okuva eri kitaawo, tekiba kirungi okuva kise. Era wetulaba nti amakulu ga Livayi nti waliwo okununulibwa, nti engeri gye bakyankalanyamu ne boonoonamu endagaano ya Mukama Katonda. Era kati wano nga tulaba okununulibwa kwabwe nga tugendamu okuva 32 olunyiriri olw'29 okuva ku 25 mpaka ku 25, era nga tulaba Musa nga afuna ekigambo kya Katonda ku lusozi Sinaayi. Abantu baali tebamanyi kyatuuka ku Musa, era baagenda ku Alooni ne bamusaba nti twetaaga Katonda. Ne batondawo ekibumbe eky'ente ya zaabu, era Musa n'ajja mu masekkati ga obukyankalano buno obujagalalo buno, era nga buli omu yali munyiivu nga tewali ali mu mbeera nnungi. Kaakati Musa ebiseera ebyo n'alaba abantu mu kwonoona kwabwe nga bakyukidde Mukama Katonda, enkola ya Mukama Katonda, era nga bafuuka abantu abavudde ku Mukama Katonda. Era okuva essula ya 32 okuva ku lunyiriri olw'25 mpaka ku 29 tusaba okiwandiike ng'ekyokulabirako. Kansome okuva ku lunyiriri olw'26 lugamba nti olw'26 lugamba nti olunyiriri Musa n'alyoka ayimirira mu wankaaki w'olusiisira n'ayogera nti buli muntu ali ku lwa Mukama ajje gye ndi. Abaana bonna abaleezi ne bakuŋŋaana gy'ali n'abagamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti buli muntu akwate ekitala kye ayiteeyite mu miryango gyonna mu lusiisira lwonna, ate muganda we muntu munne ne muliraanawe abatte. Abaana ba Leevi ne bakola ng'ekigambo kya Musa. Ku lunaku olwo abantu ne bafa ng'13,000. Musa n'ayogera nti mwetukuza eri Mukama kuba buli omu ku mmwe akkirizza okutta omwana we ne muganda we, Mukama alyoke akuwe omukisa leero. Era natulaba nti abaleevi baakozesa endagaano ya Mukama Katonda okutta abantu ab'ebweru. Naye kati Musa kiki ky'agamba? Nti eno ye famire yo, naye baakyuka ne bava Katonda. W'oba oli ne Mukama Katonda era ng'oli wa Katonda, kwata ekitala kyo ofuluma ogende otte bakwano bo, otte famire yo. Era mu lunyiriri olw'29 n'agamba nti weeweeyo eri olwaleero eri Mukama Katonda, kubanga buli omusajja yenna yeekyusiriza mutabani we ne muganda we nsobole okufuna omukisa olwaleero.
Yakobo nga tannafa yakolimira Simeoni ne Levi. Naye Levi yeziza n'agamba nti ayagala okwewaayo eri Katonda. Era abantu batta famire zaabwe era kiki ekyavaamu. Okusobola okuteekawo omukusa gwa Mukama Katonda olwaleero era nga nkusaba nti weeweeyo eri Mukama Katonda. Kubanga ekigambo okwewaayo mu Lubebulaniya kiri maale ekitegeeza nti okujjuzibwa, okujjuzibwa ekintu, okujjuzibwa n'ekintu. Mu kuva 28 olunyiriri olw'okusatu oogera nti bwe baali bategeka engoye z'ababuulizi, Mukama Katonda yagamba nti mujja kugamba bonna abantu be ntaddeko amagezi kibasobole okukola ebyambalo bya Alooni asobole okubuulira ng'omubuulizi gye ndi. Era mu kitabo ky'omukaaga waliwo akawaayiro akoogera ku nyambala y'ababuulizi. Era ebyambalo ebyo birina amakulu g'amaanyi. Era nti baga nti abantu abalina obumanyirivu bajjuzibwa amagezi ga Mukama Katonda okukola engoye ezo ez'ababuulizi. Era olunyiriri olwanamu olumu lugamba nti mujja kuteekako engoye zino gwena era tujja kuziwa omukisa era tuzitukuze. Ekigambo okutukuza kitegeeza okujjuzibwa nti zijjuzibwa omwoyo wa Mukama Katonda era era tubateekeko omukisa basobole okumpeereza nga ababuulizi. Era wano wetulaba mu kuva Musa ng'agamba nti mweweeyo eri Mukama Katonda. Era wetutunuulira okubala 14:2 wetutunuulira okubala 18:6 era tuddamu okulaga ekigambo kino wekikozesebwa nti ekigambo okwewaayo nga kiddamu okukozesebwa mu kubala 18 olunyiriri olw'omukaaga nti ababuulizi bajjuzibwa beewaayo ne bajjuzibwa omwoyo n'omukisa gwa Mukama Katonda. Nti era obeera wanjawulo okuva ku balala. Okubala essula y'14 nga wano tulabye amawanga 12 10 baakomawo n'amawulire amabi, 2 ne gakomawo n'amawulire amalungi. Era nga twogera ku Kalebu. Kalebu yalina omwoyo gw'enjawulo era nti angoberedde era nja muleeta mu nsi ensuubize era n'abazzukulu be okutwala ensi eyo. Egamba nti Kalebu yagoberera Mukama Katonda, yeewaayo eri Mukama Katonda n'omutima gwe gwonna. Era ekyo kitegeeza male ekigambo kye twayogeddeko ekitegeeza okujjuzibwa. Okubala 18:6 kwogera ku Baleevi okugamba nti katusomeyo tulabe. Wagamba nti nange raba nze nnonze baganda bamwe Abaleevi mu baana ba Isirayiri okuba ekirabo gye muli. Baweereddwa gye ndi nze Mukama okukolanga omulimu gw'obuweereza mu weema ey'okusisi nkanirangamu. Era nga tulaba ekigambo kino nti kikozesebwawa nti okuteekawo okuteekawo nti olina okuteekawo oba bizinensi oba okuteekawo okusiga nti okulabirako nti kankuweeyo $10 million $10 ez'okutandikawo ka bizinensi. Era bwe tulaba Oluberyeberye essula y'17 olunyiriri olw'okubiri wano Mukama Katonda ng'akola endagaano ye ne Ibulayimu nti nja kuteekawo endagaano yange wakati wange naawe era nja kukubisaamu ebintu emirundi mingi. Mukama Katonda akola endagaano ne Ibulayimu era nga yeewaddeyo mukola kino yeewaayo nti endagaano ye esobole okutuukirizibwa. Era mu kutegeera kuno Abaleevi beewaayo eri Mukama Katonda. Era bwe tulaba okutukuzibwa kw'Abaleevi nga tulaba mu kubala 8:11 katusomeyo tulabe. Era nga kugamba nti
Aaron n'awaayo abaleezi mu maaso ga Mukama okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa ku lw'abaana ba Isirayiri babeerenga ab'okuweereza Mukama. Abaleevi banaateeka emikono gyabwe ku mitwe gy'ente, naawe onoowaayo emu ku zo okuba ekiweebwayo olw'ekibi n'ekyokubiri okuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama Katonda. Olw'13 onooteeka abaleevi mu maaso ga Alooni ne mu maaso g'abatabani be n'obawaayo okuba ekiweebwayo ekyokuwuubibwa eri Mukama. Bw'otyo bw'onooyawula abaleevi okuva mu baana ba Isirayiri n'abaleevi bannange banaabanga bange. Oluvannyuma abaleevi ne balyoka bayingira okuweereza mu weema ey'okusinkanirangamu, naawe onoobatukuza n'obawaayo okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa. Era olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga ne lwongera ne lugamba nti, kubanga baweereddwayo ddala gye ndi okuva mu baana ba Isirayiri, mbeetwalidde mu kifo kyaba bereberye bonna mu baana ba Isirayiri. Era otubukamu katono mu kiseera kya Keezeekiya, njagala kulaga katono engeri y'abaleevi. Era wetutunuulira eby'omu mirembe ekyokubiri 29:34, ababuulizi baali batono nnyo era ne bayita era nga tebasobola kusala ddiba ery'okuwaayo ekyokuwaayo ekyokwokyebwa. Olw'ensonga eyo baganda baabwe abaleevi baabayambako okukola omulimu ogwo era mpaka bwe gwatuukirira, n'ababuuliza abalala ne batukuzibwa. Era abaleevi baali baamanyi era ne batukuzibwa n'ababuuliza abalala nti baganda baabwe abaleevi baabayambako mpaka ng'omubiri gwa omulimu gwonna gwali gutuukiriziddwa. Kubanga abaleevi baali baamanyera nga basobola okutukuzibwa. Era bwe tutunuulira olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu essuula ey'asatu, katusomeyo essuula ey'asatu olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu tulabe nti, kubanga mu kibiina mwalimu bangi abaali tebatukuzizza, abaleevi tebaava battira buli muntu atali mulongoofu omwana gw'endiga ogw'embaga ey'okuyitako okubatukuza eri Mukama Katonda. Eki buli omu kufa alina kubeera mubuulizi wa njiri. Waliwo ababuulizi b'enjiri bangi, naye waliwo abantu bangi abalina okujja okusinza. Singa fenna twali bantu ba mwoyo abaleevi, tulina okuyamba mu buweereza bwa Mukama Katonda. Era bwe tutunuulira olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'olw'ekkumi n'omwenda, olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana n'olw'ekkumi n'omwenda zigamba nti, newaakubadde nga abantu abasingamu bali bavudde mu kika kya Efulayimu, Manase, Isakaali ne Zabulonini, baali tebatukuzizza naye ne bamala gyalya okuyitako, ne bamala gali okuyitako. Naye singa bwe kyalagirwa, naye Kabaka Keezeekiya n'abasabira ng'agamba nti, Mukama ow'ekisa, asonyiwe buli muntu amaliridde mu mutima gwe okunoonya Katonda, Mukama Katonda wa bajjajjaabe, newaakubadde nga tatukuziddwa ng'amateeka ga watukuvu ag'okutukuza bwe gali. Era tulaba okuyita mu kigambo abantu batukuzibwa eri Mukama Katonda. Era Keezeekiya yasaba nti, wadde nga tebaakola bwegyo engeri gye balina okukolamu okusinziira ku mateeka, naye Mukama Katonda basaasire. Era mu lunyiriri olw'28 lugamba nti abantu baalokolebwa, era abaleevi be baatwala kino. Kano kwe kumaliriza nti tusobola tutya okubeera abaleevi ab'enjawulo
era Matayo 10:37-39 lugamba nti ayagala kitaawe oba nnyina okubasinga nze tansaanira, ayagala mutabani oba muwalawe okubasinga nze tansaanira, n'oyo atakwata musalaba gwe n'angobeera tasaanira. Alaba obulamu bwe nga alibubuuza, n'oyo abuuza obulamu bwe ku lwange alibulaba. Era ntulaba nti tulina okukola, tulina okwetikka omusalaba gwaffe ne tugoberera Yesu Kristo, nti tulina okukomererwa naye. Nti mu Bagalatiya 2:20 nti nkomereddwa ne Yesu Kristo, era tekikyaliwo nti naye Yesu Kristo ali mu nze, era obulamu bwe nnina kati obw'omubiri mbeerawo lwa kukkiriza mu linnya lya Mukama Katonda eyo yeyanjagala ne yeewaayo ku lwange. Kino kitegeeza nti kasita weewaayo n'okomererwa naye obeera ne Mukama Katonda. Lwaki tufuna endagaano nti Mukama Katonda atusobola okutufuula abantu be? Bwe tuba twagala famire zaffe okusinga Yesu Kristo, Abaleevi olwa famire zaabwe baamenya endagaano ya Mukama Katonda, naye olw'okubanga baakomawo olwa Mukama Katonda ne beewaayo, baddamu okukomezebwawo era ne baweebwa omukisa, ne baddamu okutuukiriza era n'okuleeta abantu okubagatta ne Mukama Katonda. Baleka bakitaabwe ne baganda baabwe ne bannyinaabwe n'abaana baabwe ne bawala baabwe nti basobole okuweereza Mukama Katonda. Mu ngeri eyo baatwala omusalaba gwabwe ogw'omwoyo. Era naffe olwaleero tuyina okwetika emisalaba gyaffe, okugoberera Yesu, okukomererwa naye, nti tusobole okubeera mu bulamu obutagwawo. Era tulaba nti okwetika omusalaba tubeera tutwala okubatizibwa, tubeera tukkiriza okubatizibwa, tuba tukkiriza okukomolebwa, nti tetukyali mu mubiri naye tuli mu mwoyo, era gwe obuvunaanyizibwa bw'Abaleevi. N'olw'ensonga eyo mbeebaza mwenna olw'okumala akaseera tetumaze wamu, wadde nga kabadde kawanvu, naye emmere ya mwoyo era kigambo kya Katonda. Era okubeera n'akaseera kano ak'okuweereza kwe kusaba kwange, era nga bwe tutunuulira Abaleevi mu byafaayo by'okununulibwa, tulaba amakulu ag'enjiri mu byafaayo by'okununulibwa mu bulamu bwaffe olwaleero. Era nga wadde nti ekitabo ky'omukaaga kijja kuba kifuluma mu kutegeera ebyafaayo eby'okununulibwa, nga tulaba Abaleevi era nga tukusoma ku kitabo ky'omukaaga, nsaba tulabe era tufumitize engeri Katonda gy'atwagalamu amakulu agali mu ndagaano gye yakola naffe. Era nga nsaba tubeere abaweereza ab'amaanyi eri abaana ba Katonda bonna. Era njagala tumalirize n'okusaba Mukama Katonda waffe, tukwebaza olw'okwagala kwo n'ekisa kyo. Era tukwebaza nti mu kuyita mu byafaayo by'okununulibwa Mukama Katonda by'otuleetedde Mukama Katonda wange, tusobodde okutegeera ekigambo kyo. Era nga nsaba Mukama Katonda wange tukusinze mu mazima. Era nga nsaba Mukama Katonda wange tusobole okwewaayo gy'oli nga Abaleevi ab'omwoyo, tusobole Mukama Katonda wange okwezimba nga tuweereza Mukama Katonda wange mu bwakabaka bwo, abantu basobole okutukuzibwa. Tukwebaza nti ekitabo ky'omukaaga kifulumizibwa mu Lungereza era nga kijja kusaasaanyizibwa Mukama Katonda wange. Era nga tusaba Mukama Katonda wange mukono gwo ogwa ddyo gubeere nakyo, gubeere naffe Mukama Katonda wange, ekigambo kyo kisobole okutambuzibwa abantu bonna Mukama Katonda wange abajja okutegeera okuyita mu kitabo ekyo, babeere Mukama Katonda wange nga beewaddeyo Mukama Katonda wange, era emyoyo gyabwe Mukama Katonda wange gyeweeyo, era basaasaanye enjiri y'okununulibwa, ebyafaayo by'okununulibwa eri abantu bonna n'eri ensi yonna Mukama Katonda wange. Era nkusaba Mukama Katonda wange tutegeere nti eno endagaano eyo gy'otuwadde tusobole okubeera naawe Mukama Katonda wange. Era nga tusaba Mukama Katonda wange tugoberere omwana wo Yesu Kristo. Tukwebaza Mukama Katonda wange bino byonna nga tuyita mu linnya ery'omwana wo Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Naye mu maaso g'ensi tuli banafu, kubanga enzikiriza yaffe egamba tetwagala kulwana, twagala mirembe, twagala kwagalana.
era n'olw'ensonga eyo tuli banafu eri abantu abalala b'ensi. Mukama Katonda najja tukozesa ffe abaana be abanafu n'abasiru mu maaso g'abantu b'ensi era okuyita muffe ayagala okubakakasa abo nti bakyamu. Era ekizi Katonda kyayagala kitubeereko. Fenna katugende mu Bakolinso ekisooka essuula esooka olunyiriri olw'abirimu omukaaga paka ku lw'abirimu omwenda. Kubanga mutunuulire okuyitibwa kwammwe abooluganda ng'ab'amagezi ag'omubiri si bangi abayitibwa, ab'amaanyi si bangi, ab'ekitiibwa si bangi, naye Katonda yalonda ebisirusiru eby'ensi akwasa abagezigezi ensonyi, era Katonda yalonda ebinafu eby'ensi akwase ab'amaanyi ensonyi. N'ebikopi by'ensi n'ebinyomebwa Katonda yabironda, era n'ebitaliwo ajjewo ebiriwo, waleme kubaawo muntu yenna eyenyumiriza mu maaso ga Katonda. Amiina abooluganda. Olaba, Katonda yatulonda ffe abalinga abanafu n'abasirusiru nti okuyitamu ffe ajjewo ebibi, abo ab'amaanyi ajjewo abo ab'amaanyi abakwasa ensonyi nti okuyitamu ffe afune ekitiibwa eky'amaanyi. Mukama Katonda bw'akozesa ab'amaanyi abagezi tafuna kitiibwa, tebamuwa kitiibwa kubanga beegulumiza bo nti olw'okuba nze ndi w'amaanyi era ndi mugezi y'ensonga lwaki nakoze kino. Naye okuyitamu ffe afuna ekitiibwa eky'amaanyi era bwe bulamu Ibulayimu bwe yabeeramu. Ibulayimu yali aweebwa ekitiibwa gye yali awangaalira. Era Ibulayimu yakuuma ettaka eryo bisiba ng'akola ekirayiro oba ekyeyamu. Era mu ngeri emu yakuuma ekifo ekyo ettaka eryo okulifuula ekiwangalwa mu Kanani, kubanga Mukama Katonda yagamba nti gwe n'abaana bo mujja kutwala ettaka lino. Naye teyalina ttaka lyonna mu Kanani, era lye ttaka lye yasooka okubeera nabyo, liringa okugula ennyumba ye wantu ewalala. Okuva wano Ibulayimu yatuukiriza endagaano ya Mukama Katonda ey'okutwala ettaka lyonna, era kino kyali kya mugaso nnyo bintu Ibulayimu Katonda bye yakola. Somo ki lye tulina okuyiga mu bulamu bwe ngali mu kifo ekyo kya Beeriseba, nga bwe nagambye nti lwali Luzi, era ensonga lwaki yalonda ettaka eryo ensi eyo n'ensonga nti waliwo oluzzi nga waliwo amazzi, era edda amazzi gaali ensulo ey'obulamu. Era okusobola okubeera wano yali yeetaaga amazzi, ensonga lwaki yagula ettaka eryo. Kati ensulo ey'obulamu gye tuli olwaleero ki? Twetaaga amazzi awadde, naye amazzi gali buli wamu. Tetulina kweraliikirira kubeera n'amazzi, naye ensulo ey'obulamu bwaffe kye ki? Bugagga? Bayibuli egamba nedda. Katugende mu Luka 12 olunyiriri lw'15. Nabagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna, kubanga obulamu bw'omuntu si by'ebintu ebingi by'aba nabyo. Newankubadde nti olina ssente nnyingi, obulamu si tebukwata ku bya bugagga. Obugagga ssente tebusobola kubeera nsibuko ya bulamu bwaffe. Era si kulya na kunywa, abantu baloza nti tulina okulya tulina okunywa okubeerawo, nti ekyo ekintu ekisinga obukulu mu nsi. Naye Kristo agamba Matayo 4:4, Kristo agamba nti kyawandiikibwa nti omuntu tabeerengawo okulya naye na buli kigambo kyonna ekikulumu mu kamwa ka Katonda.
Amina. Era ensulo y'obulamu bwaffe ky'ekigambo kya Katonda. Ekintu ekisingira ddala obukulu ekyetaagibwa mu bulamu bwaffe. Era okuva ku ekyo ebirala byonna bigoberera. Era ebijja ku kulya n'okunywa. Naye ekisingira ddala obukulu ky'ekigambo kya Katonda. Lwaki enzizi zaali za mugaso nnyo edda? Kubanga enzizi zaali ekifo eky'okukunganiramu. Butonde mu butonde kyafuuka ekifo eky'okukunganiramu. Muzungu twogera ku kifo eky'amazzi nga aganyogo abantu bakunganya ne bafuna ku mazzi aganyogoga. Era bwe kityo bwe kyali mu biseera eby'edda nti oluzzi lwabeeranga ekifo abantu bwe bakunganiranga kubanga abantu bajjanga okusena amazzi era nga basisinkana ne beebuuzaako. Era kyali kifo eky'okukunganiramu. Ne mu Bayibuli. Era omuzizi ki ekibeerawo? Eyo omusajja n'omukazi gye basisinkananga ne bafumbirwa. Ky'okulabirako, Ibulayimu yasindika omuweereza we Eriza owa Damascus okufunira mutabani we Isaaka omukyala. Era yaddayo eri Ibulayimu n'amugamba